Kadama muyite wano. Mwebana mwenga tujie kwa kuva kubyeyo. Netusanga abazzukulu. Kubano bawalaba febe twale kanga bazza domkone mabega. Noku sanga batana bakufumbirwa nga batuyita basenga simanyi jaji. Ngoje kebyo. Obadde okimanyi nti ebintu babikyusa amannya. Nze nagenze okomawo ng'enviiri za kanasa tubaziyita notiresi. Kyokka nga bazisibira bbeeyi okufa obufi. Olemwa. Ng'ate ovudde ku nviiri. Mubadde mukimanyi nti empale zaakyuka amannya. Maswali la haula. Empale za tuwa. Ntegeeza zino aba 19 awe twavubukirawo oba totya myaka gy'ozimanyi. Ezaalina ebisawo ebingi njebyo. Ng'oluusi bibeera bya jiini, oluusi bigira mu fulungu, oluusi bigira byalina matiriyo za njawulo. Ng'ate bikaluba, ng'okukyoza olina kozesa brush. Maama baazikyusa kati baziyita boyfriend jeans. Era tosanga muntu mu boyfriend jean ye n'ogamba laba ono simanyi tebimunyumidde, simanyi kyona kyona kirebedde, biki biki. Mukwano baazikyusa ne bakyusa mu ka fashion katini, kati akawato kabeera katini nga wansi ekipale kinene. Ne bagituuma bulungi nnyo boyfriend jean. Ffe bakulu baabwe bwe tubagamba nti bannange empale zaafuluma ddanga weetuli. Nga bagamba twala eri obukadde bwo. Bukadde kwesiba ku bantu. Nno baafulumizaayo endala. Simanyi baziyita. Emily mwana wange empale gyeyamba ne bagiyita batya? Kago panti. Zo mubadde muzimanyi. Oba muli eyo muli kutunkana shenyi kugula ngoye ze mutategeera. Osaga tete mugula nyongoye ku shenyi ku lw'ensonga lunaku bakyusa fashion y'engoye. Ogenda kugwa mu loosi, ogenda okutuuka eno ng'ebintu tebiri asho. Nze mbabuuliddeko. Bannamukadde banange munagamba nti saagaliza naye nga musibe bulungi ngenze kumulira.